Okay, we need to wait. We are going to send out. Era tuddewa. Etaka lino kutuwangaliddeko ebbanga ddene emyaka mingi bajjajjaffe bakitaffe bonna tuziika wano gali emaka gange enomwanyi yange kati bino byonna babisendeko ngendewa era ngenda kuddukira wa nga nawo olaba nnyabo sooka olabe olaba bintu bitadde maama inesedeza gano ge gamu ku maloboozi g'abatuuze b'oku kyalo Kisubi mu muluka gw'ekigenya mu disitulikiti y'e Kyotera nga balajana lw'abagambibwa okubeera abagagga abagobaganya ku ttaka Abatuuze bagamba nti baali bawa omugenzi Benedicto Mukasa yali nannyini ttaka obusuulu okuva mu mwaka gwa 1996 kyokka bwe yafa muzzukulu we Michael Kizito n'amusikira era baasigala bawa obusuulu wabula ekiseera kyatuuka nga takyabukkiriza nga wayise ebbanga abatuuze baalabira awo abagagga omuli Ben Nsumba ne Muhammad Kamoga nga batandise okupunta ettaka nga bagamba nti baaligula ssaako n'okukaka abamu ku batuuze okubawa ebibanja ekintu ekyabeewuunyisa ne bagezaako okwekubira enduulu mu woofiisi ez'enjawulo ekyotera kyokka ne batayambibwa kwe tukulide kwe tuwangalide kwe tuzike kwe tusize bajjajjaffe bakitaffe bonna bali wano kati tubadde tujjanga tuwa obusuulu okuva mu 1996 omukaaga nga tuwa obusuulu bali bayita envujjo twawa obusuulu obwe tutambudde nannyini ettaka lino Benedicto Mukasa emyaka egyo gyonna bakitaffe nga bawa obusuulu era tukuze tuwa obusuulu bali wano nga tulaba Kamoga ne Ben Nsumba nga bapunta ttaka nga fesi tubimanyi nako n'abazadde be tebabimanyi nako kati ne twebuuza abapunta ettaka balitwala ku kifuba baagala ayagala agamba nti nze ntwalako yiika bwe babiri atwalako yiika kati ffe tulagewa babitupunta kumpaka ku kifuba kye tutakkiririzaamu n'abazadde be kye batakkirizaamu kubanga na ttaka kakati ate bano bwe bazze ne babitabulatabula batugobako Nenge chikuru kyali kya busuulu wa busuulu. We twogerera bino kigambibwa nti waliwo abatuuze abafuna okutiisibwa tiisibwa singa tebava mu nsonga zino ne bawanjagira gavumenti ne bekikwatako okubayamba kuba tebalina gye balaga ng'era boolekedde okufuuka emmomboze mu nsi yaabwe. Ku nsonga z'ettaka batandise n'okuntiisatiisa nti bagenda kunzita bankubira amasimu nga bagamba bagenda kunzita kiromisana bankubira amasimu nga bantiisatiisa okunzita ku nsonga olw'okuba ndi ku nsonga z'ettaka nga bamponingambe ku nsonga z'ettaka zino. Tubadde tusaba gavumenti eno etukwatireko abasajja bano ebagoba ebatugobere. Baaba enganda z'omugenzi Benedicto yali nannyini ttaka omuli Nalubega Pros nga muzzukulu ssaako Kaloli Lwanga Bifaaki nga mutabani w'omugenzi era taata wa Kizito Michael bannyonnyodde nti ettaka lino okuva edda lyaliko abatuuze era nga bawa obusuulu kyokka ekyennyamiza kwe kuwulira nti omusika yalitunda nga tabategeezezzaako. Basenze amayumba mangi agaliko bagenda kulagawa. Ekyo kyokka kye twebuuza kuba yatunda nga ffe tetumanyi akyayina kitaawo akyali ku nsi ate nga ye muzzukulu. Ffe tuwulira etteeka nti n'omuzzukulu tasobola kutwala bintu nga kitaawo akyali ku Michael Kizito yatunda ebintu bya kitange yasiŋŋanibwanga nti muki mulwadde kati n'ayagala abitunde aliko ki abatuuze ettaka eryo. Ssentebe wa Kasali Town Council omulangira Kimera Godfrey alagidde abatuuze okutwala obusuulu ku ggombolola bannyini ttaka bwe baba beebulankanya. Nkanya obusuulu mbuleete ku ggombolola nzikiriza bajje tubawe etikiririza obusuulu tukubire bannannyini ttaka nti mujje munone obusuulu bwammwe bwasalwawo gavumenti. Bwe banaabugaana tulabike nga tubutwala mu kkooti babe nga tubajja kuvunaana ngeri ki gye banaagoba batuuze baffe ku ttaka. John Paul Lukwago Mpalanyi omubaka w'ekitundu kino agamba nti agenda kutwala ensonga zino mu Paalamenti asabe gavumenti eriirye Kamoga ne banne ku ssente za Land Fund abatuuze basobole okufuna obuweerero n'okwebaka ku tulo. Nenda kusaba Paalamenti oba minisita wa finance asasule mwami Kamoga ng'akozesa ssente ekittavu kya Land Fund. Kyeggwanga kubanga bwe kitu bwe kikola ki nti gwe Land Road bw'ogula ettaka nga kuliko abantu nga wakkiriza n'oligula gavumenti gende kusasule. Mu ngeri y'emu asabye abatuuze okubeera obumu baleme kweyawulayawula basobole okuggusa ensonga zino. Ono era asabye abatuuze okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe nga bawa obusuulu baleme kwesulyayo gwa naggamba ate n'okunyigiriza bannannyini ttaka. Mbakubiriza okuba nti mwetematemamu tuyinza okwesanga kati mwe muli wano abamu mwakkiriza dda mwasayininga mwawaayo dda olingaga nti wabawo kiddamu kukolebwa naye nga gwe yamala okuwaayo wawaayo tokyalina kyokyusa.
Kaufube wafu okufuna abagagga abatuuze bebalumiriza okubagobaganya ku ttaka agudde butaka. Oluvannyuma lw'okukuba essimu za Muhammad Kamoga ezimanyiddwa zonna nga tazikwata. Kyokka ye Beni Nsumba essimu ze teziyitamu. Ettaka eryogerwako liweza yiika 2009 nga lituddeko abatuuze abasoba mu 2 nga lisangibwa ku kyalo Kisubi mu muluka gw'e Kigenya mu Kasali Town Council mu disitulikiti y'e Kyotera. Shamim Najingo, Delta TV, Amasukuru.